Wakati munteekateeka y'okutereeza ebyentambula ku nguudo, ebitongole ebikuumaddembe omuli ekya poliisi y'ebyentambula ne military police begasse nga bakola ebikwekweto ku nguudo za Uganda okukwata abo bonna abatagoberera mateeka. Okusinziira ku amyuka omwogezi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda UPDF Kanodde Wakiiki agamba nti bavuddeyo okuyambako poliisi y'ebyentambula okugolola ettumba abasusse okumenya amateeka. Abantu ba bulijjo nga bwe mubadde mulaba ku nguudo zaffe kwegaseeko abaserikale baffe aba military police nga bayambako police aba trafiki oba ab'ebidduka okulaba nti embeera ku nguudo oba eneeyisa ku nguudo y'abaserikale baffe abavuga motoka zaffe ez'ekinnamagye n'abalala okulaba nti beeyisa bulungi ku luguudo ffenna tuganyulwemu okubeera mu mbeera ennungi ku luguudo. Ayongeddeko nti bangi bazze bayisaamu amaaso mu basirikale b'ebyentambula mu ngeri etaweesa kitiibwa. Y'ensonga nkulu nnyo lwaki military police eri ku luguudo naye balinawo omulimu omulala okulaba nti tewabaawo abantu abatiisatiisa poliisi b'ebyebidduka. Alabudde abo bonna abateeka yunifoomu z'amagye ku mito gy'emmotoka nga batiisatiisa nabo bakuumaddembe nti tewali gwe bajja kuttira ku liiso. Okulaba nti bayina ebyambalo by'amagye mu mmotoka n'olwekyo ne basaba nti tebabakwatako batambule nga bwe baagala. Eyo y'ensonga nnyo etuteeseza eggye lyaffe ku luguudo erya traffic okuva mu military police okuyambako okukakanya embeera eyo ffenna nga bannayuganda tutambulire ku nguudo nga tuzeeyagaliramu. Wabula y'omwogezi wa poliisi ey'ebidduka Mayo Kananula alambise ku tteeka ly'obugombe nga luwa pulezidenti w'eggwanga yekka olukusa okubukozesa. Regulation 22, moteke ya regulation 22 of the traffic and road safety rules of the road regulations 2004 lineteka lyo era lwera ddala oyo akirizibwa okubanga ina kyetuyita right of way, kyetera kuyita right of way nga emmotoka ez'omukulembeze w'eggwanga yekka. Eyo regulation 22 yesaba abantu bonna abakolesa amakubo bwe balaba convoy ey'omukulembeze oba olina okute parking ebbali convoy yo yeneyita era bw'ogaana nawe teeka libale kukwata. Ayongeddeko nti bangi babadde basusse okumala gakozesa bugombe ku makubo nga n'abamu abalina emmotoka ez'ebbeeyi babusaamu ekitali kituufu. Neteeka ligenda mu maaso okubanga era ligamba abo abakkirizibwa okubanga batambula mu ngeri bw'etyo in case of emergency era muno mwe muli emmotoka ez'omukulembeze ow'eggwanga emmotoka ez'oyo amamyuka emmotoka eza saabalamuzi emmotoka ez'omukubiriza owa paalamenti emmotoka eza saabaminisita oba mmotoka nga za poliisi oba za magye ezo zezikkirizibwa okubanga zimenyawo eno regulation bwe zibanga ziyina emergency. So bwe watabawo emergency tezikkirizibwa. Agamba nti mu budde buno bakugyayo n'ag'ombuto okukwata abo abamenya amateeka. Era tusaba abantu mwenna okusigala nga muripootinga ebyo byonna ebitali birungi oba ebyo byonna ebikwata ku abo bonna aba violatinga aga mateeka ge twogeddeko, tusigala nga mutuwa information ku mikutu gyaffe kubanga ebiseera ebisinga mubeera eri ffe gye tutabeera. Biola Gabriel, Crossroads TV, Omunnyo.